programu joliko bajita mukulembeze wenja ibeguse mukasera kano kuna media za Uganda kwetuanga alira chichibanja cha fukula bantu nno tukutuzako buli kimu kyobwa witaze okumanya tubagambye ekintu kimu oba bibiri babisatu oba bina babitano oba mukaaga apeba Kaison Herbal Products nga bano bo bavuddeyo okulaba nti nno bayamba muna Uganda mukyala saako n'omwami mwe abatamanyi ensonga za mu kisenge bavuddeyo ne bagamba bowe bali okuyamba omukyala n'omwami ku nsonga ez'omu kisenge bagamba batya balina kye bayita ladies happiness mumpulirize bulungi balina kye bayita ladies happiness gwe ng'omukyala oli eyo naye nga amaka ago gayoga tofuna sanyu maka bakoleki banoonyeeko balina kye bayita pulling oil ono akuyamba ba nga wakona wakona gwe ng'omukyala oli eyo nga wakona okimanyi naawe ng'omukyala oli eyo nga wakona banoonyeeko bakweka kye bayita ka pulling oil balina kye bayita liver nile oil mazzi liver naye nawe owulira n'okuwulira liver nile oil bannabukalu omusajja n'atuuka okugamba owaayo kiki wayase ki ekiganye naye nga naye n'omugamba kimu mujja wange andoga ate simanya naloota nga kitange oba maama wange simanya eddagala balimutadde emitwetwe nga yafa nedda banoonyeeko omusajja ajja kugamba n'akuddako nti wow balabala ekintu nga kyabadde ky'amaanyi nnyo ekintu nga kyadde kisofu balina ke bayita kamufunza katayitena kakufunza gono oba wagazi wange olinga ekibaafu oba okudomola ebidomola bino bikapipa ngubisazeeko kino ekimu bakuyamba n'osobola okuddawo obujja balina kye bayita scotting powder balina kye bayita ladies porridge ne separate powder saako nemenyezi paapule erimu abasajja abatawangalira mu nsonga za mu kisenge somanya dakiika bbiri oyagala kubagudduka somanya dakiika emu okooye somanya dakiika bbiri oloose taatawo somanya dakiika bbiri ate kati bakugoba banoonyeeko bakweke bayita menyezi paapule kajja kuyambako kuba nti n'ekintu kino kibira ddala n'okyambusa paka eri mu bire abalala bano bayita abalo pafuri abalala bayita ba lopa free abakuletera ke bayita lopa free mosquito repellent akakuyamba okuba nti nno ensiri tezikuluma akakuyamba okuba nti ensiri tezikuluma akalaba kayita ka lopa free aromatherapy akakuyamba okuba nti nno kakunyiganyira ku masaji mwaba bakoye simanya vudde mu kibuga nkoye nedda bakakuletera tobetaaga genda mu gym woba olina ka lopa free aromatherapy teweetaaga kugenda mu gym ate woba ogenda mu gym kola yoki ng'ate bano ka oyiro kaabwe kakuyamba nnyo okusobola nti nno ennyingo zino ziba zidda mu position yaazo saako n'okugoba nakanyama ku mubiri gwawo muntu yenna aba akakoze ki aba akakozesezza eddogo linyooka mu baminisita ne bajenero eddogo linyooka mu baminisita ne bajenero lwaki ofiisi baziduseemu basiiba mu masabo okutaasa emirimu ebiri emabega wa Museveni okugoba abanene mu magye kituufu abasajja be bagenda okufuga ssente abadde ebiragiro ebikakali ku ntindo emigga n'enzizi ez'amafuta tugatandise ate mumanyi mutesokola Derek yali emabega g'omuzindaalo ogwo okulaba nti nno kino ekintu akikuba ate n'akikuggusiza ddala bulungi nnyo nga baweera oyagalira ddala okunoonyereza okwasembyeyo okukolebwa bambega mu State House kukakasizza nti okuva mu 2024 bwe yatandika omuwendo gwa baminisita n'abanene mu ggye lya UPDF tebakyabeera nnyo mu woofiisi n'abayambi baabwe be balekera emirimu gya gavumenti bambega bakizudde nti ebiseera ebisinga baminisita bebala mu masabo nga bagenze bajjajja baabwe bebakkiririzaamu okubalagula n'okunyeenya ensaasi bategeere oba bali ku lukala lwa baminisita pulezidenti yoweri Kaguta Museveni lwagenda okulangira essaawa yonna
ba minister abalala babera mu bufubo n'abasumba babwe bebasinga okwesiga nga babasabira esale ezenjawulo nga basaba Katonda okuteeka omukono ogw'enjawulo ku President Museveni aleme kubagoba kuba minister. Bambega basiba bakakuba kazi ba minister. Bambega basiba beba kakuba kazi wa minister. Omuwabuzi wa President Museveni kusonga za mauli Joseph Tamari Mirundi yategeza nti ekiseera bw'ekiti kibeera kizibu nnyo eri ba minister abakazi n'abasinga Bambega mbitongole ebyeggwanga ebikesi bakakunga babalimbirimbi okubateeka ku lukalala lw'abagenda okuweebwa obwa minister. Abasajja babafera ne babatuuza ebyobugagga byabwe nga babakanda sente n'okuba kakasa nti kasita bazibawa nga kiwedde ebyobugagga babeera bagenda kubizzaawo olwa ddiiru n'omusaala omusava gye bagenda okutandika okufuna mu gavumenti. Obunkenge okusinga buli mu baminisita abakuliridde mu myaka nga bano balina okuta nti engeri Museveni gye yategekamu nnyo akalulu k'abavubuka mu 2026 agenda kubagoba ebifo byabwe abiteekemu abavubuka abagenda okwanganga ttiimu y'abavubuka bannaabwe abagenda okunoonyeza Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu akalulu mu 2026. MP Nabbanja PM Prime Minister oba MP Nabbanja ali mu kattu abatunuuliddwa okulya obwa minisita baabano. Saba minister Robert Nabbanja atya nti ekifo kya Ruth Nankabirwa Ssentamu oba General Edward Katumba Wamala omu ayinza okukitwala. Minister Anifa Kawooya naye atya nti ekifo ky'omubaka wa Bukoto Twaha Kagabo ayinza okukitwala ate Dr. Sam Mayanja omukulu ayinza okumwongera ennyota n'amukwasa bwa minisita omukulu oba minisita y'ebyettaka. Judith Nabakooba ne bamutwala minisita y'amawulire n'okulungamya eggwanga. Abalala abatunuuliddwa okulya bwa minisita kuliko Abdul Kantuntu asuubirwa okudda mu kifo kya minisita w'ensonga za ssemateeka ezisiga eddamuzi. Olwo Norbert Mao asuubirwa okutwalibwa mu ofiisi ya saba minisita ssaako Allen Kagina akulira ekitongole ky'ebyenguudo ekya UNRA ekigenda okuddizibwayo minisita y'ebyenguudo asuubirwa okudda mu kifo kya General Katumba Wamala nga saba minisita okuli Amos Lugolobi w'ebyensimbi, Mary Goret Kitutu owe Kalamoja n'omumyuka we Agnes Nandutu basubirwa okusuulibwa olw'emisango gy'okwenyigira mu bubbi bw'amabaati agalina okuweebwa abantu abanaku abali eyo e Kalamoja. Museveni ekiseera kyonna abadde awera nti tagenda kukkiriza abali b'enguzi okubeera mu gavumenti ye nga yasuubiza bannayuganda okulindirira ekigenda okubwatuka okuva mu State House. Abalala abasuubirwa okulya ebifo kuliko abakulembeza ba MK Movement ekisinde ekirwana okulaba nga General Muhoozi Kainerugaba asikira kitaawe wa Pulezidenti nga bano kuliko David Kabanda omumyuka w'omwogezi ssaako Michael Muwanga ssentebe wa MK Movement mu ggwanga lyonna ne Lilian Aba omubaka omukyala wa disitulikiti y'Ekitugumu gwe twalaba gye buvuddeko awo nga yeenaanise mu byambalo by'amagye nga naye naye yefudde w'amagye naye bwe twabuuzaako General Felix Kulaigye yagamba awa simanyi ate kati tubadde lunaku lw'olusoosa okwambala ekyo kati tetujja kumunenya nnyo naye kati ne tubuuza kati atoola abannuntu babironga abannuntu babyambala buli lunaku naye ize ensi bwetyo bwetutwala oba Uganda bwetyo bwekola ki bwetutwala. Emikisa gya Museveni okuwa omumyuka wa Pulezidenti wa DP mu ggwanga lyonna Fred Mukasambi wa minisita mitono ddala oluvannyuma lwa mukama we Mao okutandika okukubagana ne Museveni ku nsonga enkulu zebakkakanyako mu ndagaano. Museveni asuubira okuleeta baminisita abagenda okumuyamba okuwangula akalulu ka 2026 ketusuubira okuteeka mu ssente eziwera. Bajenero nabo basattira. Bajenero nabo basattira. Baminisita bokka
sige ba siba kundagu online media Uganda akitegeddeko nti ne bajino mbitongole byegwanga bibyo kwerinda n'obukesi nabo basula bakulungutana nga batyandi essaawa yonna kikozi omusajja abagoba Museveni yasose kulinyisa bofisa abadumire kitongole kya Internal Security Organization yisho oba kiyite yiso ekikatera munda mu ggwanga amanyiddwa nga koloneri Charles Oluka yamulinyisiza eddaala kati brigadier ate omumyuka we Major Emma Katabazi kati lieutenant koloneri ng'ensonda zitegeeza nti bano Museveni yabongedde ebitiibwa n'abasiima olw'omulimu omulungi gwe bakoze mu kulwanyisa enguzi mu bitongole bya gavumenti. Museveni mu ngeri yemu yagwe brigadier Charles Bakahumura ku kifo kyakulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku bikozesebwa by'amagye n'owa yinginiya ki logistics and engineering ng'ono yamusindise ku kitebe kya Uganda mu kibuga Ankara ekya Take oba okulaba nti nno banyiga Fred Kajuli Lumbuye gyali tukyaganyina ate tweyongereyo bwe tuti alese omukambwe okukuuma ebifo ebyenkizo. Museveni yalonze Major General Moses Lwakitalaate okukwanaganya ebyokwerinda mu bifo by'eggwanga ebyenkizo okulabanga tebikolebwako bulumbaganyi bonna. Museveni yalonze Brigadier Richard Kalemere okulira ekitongole ky'amagye ekyokutendekebwa ebyemizannyo ebyenjigiriza n'ekifo bakitadde mu Brigadier Matthew Guleme nga yagenda okukuliramu ebyokwerinda ku kitebe kya Uganda e Tanzania. Ensonda zitegeeza media za Uganda nti Museveni akyagenda mu maaso n'okukola enkyukakyuka z'omugundo mu baduumira b'amagye n'asobola okutwaliramu General Wilson Mbadi Mbasu omudumizi wa UPDF ne Lieutenant General Kayanja Muhanga omudumizi wa magye eby'okuttaka. Ensonda zongeddeko nti nno Museveni munyiivu olw'amagye okulemererwa okulwanyisa obuli bw'enguzi mu magye naddala bwe kituuka mu kutwala abajaasi okulanda mu mawanga ag'ebweru nga Somalia gye bafunira ensako ensava nga tebeesigama ku bukugu n'obumalirivu bw'omulwanyi nga basunsula abanaagendayo. Museveni alina okutya nti enguzi nyingi mu UPDF ereetedde abaduumizi okugula ebyokulwanyisa ebitali bya mulembe nga maaso asinze kugateeka ku nnyonyi ennwanyi n'ezitika emigugu zaagamba nti nno zigulwa nga nkadde nga y'ensonga lwaki ziggwa nnyo ne zitta abajaasi abeggwanga. Dala amagye gagenda okufuga ssente oba nedda? Dala amagye gagenda okufuga ssente oba nedda? Museveni ekifo kya Brigadier ya Bakahumura teyalondedde muntu yenna n'ensonda zitegeeza nti nno akyanoonya muntu mutuufu gw'agenda okukikwasa okusobola okutaasa ssente z'eggwanga obutabbibwa. Brigadier ya Bakahumura yabadde akulira ekitongole ekigulira abajaasi emmere n'ebikozesebwa by'amagye ebirala ng'amafuta omuntu agenda okukiteekebwamu yagenda akwanaganya ddiiri z'obulumbi gavumenti zegenda okutandika okuwa ekitongole ky'amagye ekizimbi okutandika okuzikolerako enguudo okusimba amasomero amalwaliro saako n'ebintu ebirala. Ensonda zitegeeza ono media Uganda nti Museveni yalagidde ddiiru ey'okuzimba enguudo mu Kampala ewewe amagye nga kino akikoze okusobozesa abajaasi nabo okubeera n'akasente mu nsawo nga kino kigenda kukosa nnyo bannabyabufuzi abadde balya mu ddiiru ezo ssente ne bakikozesa mu bululu. Mirundi ategeeza nti Museveni abadde alina okuwa abamanye ddiiru
n'obutakikola babadde bagenda kumwefuulira. Mirundi alina owamagye gwe yasanga ng'asoma mawulire naye ng'amaziga gamuyitamu, nga bwe yamubuuza nti lwaki okaaba, n'amutegeeza nti yeewuunya engeri abanene mu gavumenti gye babba mu ssente y'omusolo ne beegaggawaza nga bannayuganda abalala babonaabona. Lwaki abadde ebiragiro ku bifo by'eggwanga eby'enkizo? Lwaki Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni awadde ebiragiro ku bifo by'eggwanga eby'enkizo? Gagano Museveni yagidde Meeja Jenero Rachitalati okukakasa nti ebifo by'eggwanga eby'enkizo ng'entindo, nga olw'ejjinja, enzizi, amafuta, amalundiro g'ebisolo, ebifo omuterekebwa emmundu n'ebyokulwanyisa ebirala. Museveni okunyweza ebyokwerinda mu malundiro g'ebisolo atya ebyalo mu 2023 abatujuba Allied Democratic Forces ADF bwe bakola obulumbaganyi ku balambuzi abazungu ne babatira mu bitundu by'e Kasese, nga kino Pulezidenti yategeeza nti bwe kyakolebwa okugezaako okutiisatiisa abalambuzi okulekeraawo okujja nga batya okuttibwa. Museveni atya nti akabinja k'abayeegera akasalanga ebikondo ebitambuza amasannyalaze amangi kayinza kati okutandika okukola obulumbaganyi ku ntindo nga bazikuba ne zigwamu okusobola okutaataganya entambula mu ggwanga, ng'omukulu yalagidde ab'amagye okulawuna okulaba nga tewabaawo miti gy'amasannyalaze gidamu kutemebwa batujju. Abamu ku bavubuka abaakwatibwa nga basala emiti gy'amasannyalaze bakkiriza emisango ne bawandiikira Pulezidenti nga bamusaba abawe ekisonyiwo ekyannamaddala. Tubagambye mu Likono Media Uganda YouTube channel eyasalawo okuba nti nno ebawa ebintu byonna bye mwagala okumanya mu politics, awantu wonna wonna ffe tubiyina wano. Jukira Pulezidenti Museveni yali ayagala dda okola lisafu mu kabineeti ye okuva ddala mwaka gwa 2023 awo mwezi ogwokuna, naye nga bumanyi ba Pulezidenti nti abeera busy. Naye kuno twamulabyeko kaawo mu kavidiyo nga alina byawandiikawo nga alina peni gy'akoloboza zaakaawo tuyinza okulaba nti n'essaawa yonna kigozi agezaako okukyusa ekintu kyonna, agezaako okuwa bannayuganda essuubi n'okuba nti nno ekintu kibaddira. Baminisita bwe bajja kugobwa abamu bwe ndaba obanga obadde olina sikanda ey'amaanyi ojja kugobwa kubanga mumuziza bannayuganda emabega. Mubye sente z'enguudo, mubye sente z'amalwaliro, mubye sente zaaki, mubye amabaati, mubye abanaku, naye nga mumwegaggawaza mwika. Lwaki ddala? Lwaki mutuuka okwegaggawaza? Mutukolere nno mulye, naye ate n'okukola temwagala. Muli mu kuzimba zi wooteri nnene, masawuna, n'embeera eno emukuba emikka, teri abagambako. Nembeera n'obwana obupya busire kuinwa ne Kampala. Lwaki mutula byenna ku basajjamu? Bikwasa ensonyi okulaba nti n'eggwanga lyo abantu balibbi mubeere bulungi ate mweraba.